Refer to the Committee of Legal Rules and Privileges, say aye. Aye. And those against say nay. The ayes have it. Katiziwa zenaku bili uchilabaka wa parlamenti ya East Africa. Basi indikiza speaker wa mkuu mula kwa tayagali deo. Okwenda kukabili mwolumu nga wa mnonyereza ko. Obla ziwaya fudeo danategeza nga wataina jalaga. Ombaka mparlamenti ya mkasa mbide. Nguno yatola msango mkoti ya East Africa nga wakanya naisa ya wake speaker wa bono. Aga manchabaka chivako ze achigira ganyano kuwa mbobu inza. Bono vamo sibide muofisi. Bono vaga mbamu babamu jeko. Katievi ntwe bili wo bintu. Titoiza na kubita off guard. Biabade biachibi, biachisazi sazi, biachimenye cha mateka, era tetusobola kubikiriza mu community. Okusinzira ku mbidde, abaka bano baitwa mungeri ya mango kutula kumacha, wadenga walo otulo lwali lino kubaawo olwegulo. Bano batula kisazi sazi kumacha sawanya, ne bajanga bateesanga, beyongera obunyivu, beyongera banyika, zitukira sawa mukaga, ne bagamba ne kira katumuyite. Sawa mukaga kitundu, ne sergeant amuza jja, ataje aletene mesi mpozi tugenda bongera mirimu. Katinga ebirowoozo byabo bijja bituuka bagenda okubayita bambi bajja badduka abagamba kati mugamete eno hausi yennyini etudde era toeronzemu omuntu yono yaba agikubiriza kati zigenda okwera sawa munaana ng'ekyabuleda kikasatu sipiika je ne bagamba mbu ate kati bayisiza n'ekiteeso kati bamugobyeko kumala ennaku abiri mu lumu. Ziwa yategeeza bannamuli mu kibuga Nairobi ekya Kenya nti ddala waliwo okwekobaana. Others have been badly intimidated. That's why even during the, when they initially started mopping together the censure, people were being told, you must sign. You are not a child of a president. Sign, you are a poor person. Others called the called it a holy war. We must remove her. This is a holy war. Abakulembeze bamonga East Africa bakusinkana enche Nairobi ranga waliwo abalowooza nti bano basobola okumala obutakanya buno. Nze bakulembeze bamwanga bentudde nabo bangamba yeye nyini president wa Uganda tebamanyi kyaliko tebamanyi oba wagira bana abakola ebikolwa byabwe bimenyi byamateeka naye bo kyebamanyi nti bawulirako nti mu parliament wano ya Uganda waliwo n'ababaka beyagoba ngagamba nti bavudde ku mulamwa. Speakers wagamba nti agezeza kunga basobola okutegagana n'ababaka bano basobola okukolera wamu naye nga buterere. I organized the team building and they said no, they don't want team building. Of course, I couldn't put it on the program and skamukunji. No, on the program it was team building. I invited very distinguished personalities to help us because if we are in conflict, we need somebody to mediate, to listen. They said no way. Techina manyiko bango kusukomu guo kuliwa wakati wabaka wanezi wa kuna solo kugonjola mbwangu. One day.